waliwo omuntu omu yatunda ettaka bw'atunda ettaka eyamuguza n'akeera ku makya ye n'aga nti nze simanyi kuwandiika era sikuwandiikirangako kaakati mu ngeri y'emu waliwo we nabadde ng'oli yaguza munne ettaka kati bw'amala okulimuguza n'amwegaana naye mu kumwegaana kwe nalabidde ddala oli aleka yakikola mu bugenderevu kubanga bwe baali bakola endagaano ng'endagaano tetegeerekeka ng'egamba bugambi nti ono nja kumuguza ku ttaka lyange bwe naabanga maliriza okukola ebiwandiiko era mpaddeyo ssente bwe ziti kati oli yamugambye nti tomanja ttaka omanja ssente kati njagadde n'ekyo kitaputiremu abatulaba. Ensonga z'endagaano nkulu nnyo olw'ensonga kooti tetera kwagala kukyusakyusa era ereetewo okuteebereza ku bigendererwa byabo nga gye baali baagala okukola baakiteeka mu buwandiike. Kooti esobola okutaputa neegezaako okuyiiya okutaputa era be baali bategeeza ki naye yeeyingiza mu nsonga eyo kitono nnyo singa ensonga eyo ebeera yateekebwa ki mu buwandiike. Kooti emirundi egisinga eyagala nnyo okugoberera obuwandiike bano abantu ababiri bwe baakola. N'ekyo kyo kitegeeza ki nti abantu basaanye okwetegereza ky'obola waffe mu Buganda Land Board twategeera obunafu obuliwo mu kukola endagaano ne tuteekawo ebbaluwa entongole ey'okuwanyisa ekibanja. Eyo ebbaluwa ndagaano ejjudde omuntu ajjuza mbujjuza mannya ge oyo ananyini kibanja oba bannanyini kibanja ne bajjuzaamu amannya gaabo ge baguza ne bagoberera engeri gye tusengeseemu nga biyamba okujjuliza endagaano entuufu. Engeri gye tusengeseemu empandiika y'endagaano eyo tulaga ekibanja kino yakigula kwani yakijjawa yakisikira busikizi yakigula buguzi walimu akaki kyenkana bugazi kyatunze kyonna tatunze kyonna. Oba bonna obuwaayiro nkyangu nnyo bbuko lya mwensobi omuntu gwagamba natundako kitundu naye mu mpandiika yawandiika ntunze kyonna. Tudigera maaso ntulaga abajulizi babaradde emikono mujulizi watunda mujulizi wagula sente mmeka nnaku z'omwezi ffe agula ku ttaka ly'Obwakabaka endagaano entongole ey'okuwaanyisa aliwaddembe okujja n'agifuna ku Buganda Land Board ne bakozesa eyo ekola ng'endagaano ate era ekola ng'olukusa olwa nannyini ttaka lwagabidde ow'ekibanja kubanga tukimanyi nti endagaano zitawaanya abantu.